embera y'ebyokwerinda esajjuse mu bitundu bya Bulenga esitudde abakulembeze n'ab'ebyokwerinda okulaba nga bakisalira amagezi batuuzizza olukiiko olwetabiddwamu akulira poliisi n'omutu wa bulijjo e Wakiso omumyuka wa ssentebe wa disitulikiti y'e Wakiso Bettina Nategge n'abalala nga lutudde ku kyalo Gogonya mu ggombolola ya mumyuka Wakiso n'abamu ku bakawonawo abaasimatusa ebijambiya ne beebaakuba peeva balubaddemu ne balombojja engeri gye baasimatuka abazigu bano so nga ne bannaabwe basatu baaluguzeemu obulamu. Nagenda okuwulira epeeva omutwe kuno pa genda okuwulira okugenda okutuuka bwe nga n'omuvubuka omulala akutta ekibaawo kimpimpe bwekyo akinkuba mu mutwe amangu ago ne banyambalira ne bankuba wansi nabadde nga nziruka okwetaasa omwana nva maaso nankuba engwa wansi. Tulina omwami gwe twakamala okuziika e Busoga abadde Land Road wa wano ng'alinawo amayumba baamutemye era ne bamutemera mu kitundu kyaffe. Waliwo omukyala wano twafiira omutuuze wa Sebale Muzamiru twakamala okumuziika tusaasidde nnyo Bale Muzamiru baamukubira wali. Abatuuze bannyonnyodde engeri gye bazze balumbibwamu nga n'abatigomya baana nzaalwa ya ku kyalo era nti wadde poliisi y'e Bulenga ng'ekulemberwa Osi Sande Roni ekola ogwayo ababbi bafuuse ekirala. Abapoliisi tulina obuzibu abantu owulira oli ng'akuba essimu nga yeewanaga onondoopa ku poliisi yeewa eriwo etamanyi. Abakyala bekokkodde abasajja ababadibya ne bawasaba Sugar Mami nga tebalina mirimu nti be bamu ku batugomya abantu. Bafunda bannabyeyombekedde ne babawasa be babbi be batemu tebalina bibyongerako basunga buzunzi. Osi Sande agamba nti nga poliisi bakola buli kisoboka wabula buli lukya abazigu bajja na bukodde bupya ng'abawadde ekyokulabirako eky'omuvubuka eyalumba omusawo ennankuwadde n'amuluma ennyindo n'okumutemaatema. Nagamba musawo nina gwe nninda kamukuumireko wane wuwo alina neiba we ku dduka eriddaka abadde akajja ng'amazeyo ennaku bbiri kati yatuddewo saawa emu namba musawo lwe yatambudde akyuka bw'ati mu nnyumba ayingira agende mu rumu y'okubiri nfubuka yamugoberedde ng'alina jambiya mu mpale ye musawo lwe yayingidde n'amukwata mu bulago. Ssentebe w'eggombolola Mwanje Felix asabye poliisi okwongera amaanyi mu by'okwerinda nga n'amyuka ssentebe Bettina Nategge asuubizza okwanja ensonga eno mu lukiiko lwa disitulikiti. Bulenga bisi omuli omuntu abatema omuntu abatema ava n'akuwadde najja abatema owe Bulenga pi atema we nakuwadde embeera njagala mugitegeere mumanye buli muntu abayingiramu. Abudu Muwonge yakusakidde gwire ino ku Rabukedde TV.